Mulikayo ku stage. Buddeyo kabugumukeeko. Yeah. Enkolagana gy'olina ne Nimuredi eryetya kuba mulaze nnyo omukwano. Kyali wange kawalaata oyo munnange kyali wange. Nanga mbeereddewo ate bino bye bintu ebitini by'okolera bakyalibo. Akubeererawo mubeererawo. Yeah. Bannaye bayikufunira nnyo. Twogere ku federation. Omwe abali ku kakiiko. Naye entalo nga zisusse okubeera nnyingi ebikonde bifuuse ebikonde mu federation obuzibu buvaawa. Siyinza kumanya naye manya buli kimu kyonna kibaamu ebirungi n'ebibi. But we just pray nti buli kimu kituuka ne kidda ebbali ne tulwanira common goal gye tumanyi nga copyright yaffe. Yeah. Eddie Kenzo, president wo at the same time ate kyaliwo. Omukulu Big Eye naye mukwano gwo nnyo era tulaba nti mwogerezekayo. Naye obuzibu okuba nti no batuuse ne mu federation meeting ne bagaana okulwana obuzibu bwabadde buvaawa Spice Diana. Saabaddeyo siyinza kumanya saabaddeyo ge mazima. Saabaddeyo kati siyinza kwogera ku kintu gye saabadde kuba ensonga simanyi kwe yavudde. So ndozo ojja kubuuza bo bakunnyonnyole ekyabalwanisiza. Twogere ku segment ya Bobiwine gye yakola. N'agamba abayimbi nti mulekerawo okubeera ba beggars. Mulekerawo okuba nti nomwagala handouts. Kino nga gwe omukulembeze ali kakiiko okyogerako ki? I think teyayogera bw'atyo nti tulekerawo okubeera. I think he was trying to give advice ng'omuntu abaddeyo before. Omanyi mu mulimu gwaffe tudiringa n'abantu ab'enjawulo. Olumu ffe ng'abayimbi abajja obuzi bingi bye tutamanya bye tugwamu obugwi. So kati omuntu abaddeyo before you asobola baako statement gy'akola nti bannaaye ewantu eyo kibako ekitinebwa ekiti kakiri gy'oli gw'okitutte otya. Kuba naliyo we yakolera statement but he was giving example of abayimbi ababaddeyo before us ne bayiseemu with this kind of situation because bibaawo abayimbi bakozeseddwa abayimbi babbiddwa kituufu naye olumu kiva ku butamanya kubeera nga tetufunye batugamba nti bino ebitubikolawo ebitine bwebiti. Okuba nti nno Bobiwine yavaayo n'akola statement eyo abayimbi abasinga bamisquotinga bubi era ne bategeera mu ngeri etali nnungi. Social media ekutta omuliro abamu nga bagamba nti bo si bamativu nabukulembeze obuli ku federation. Mwabulonda mutya because wetwogera ku nnonda association eyawuma obukulembeze baali babulonda bwali ku lukale naye ekyamwe kyali kyaha obukulembeze oba obuliwo kukyemmanyi mu federation tebuli permanent buli temporary okusinziira exactly okusinziira ku kiriwo nti buli kimu kyonna nga mukitandika it starts with a few people ne mutambula then ebintu bigenda nga bikyuka because okusinziira bwe nawulira oba bwe mmanyi they want to get leaders that are not artists with time. Era kyemmanyi ndowooza kijja kuba kikolebwako abatutwala but for now it is what it is. Siyinza kumanya. I can't know. I don't know. Social media oba oliawo n'emikutu egimu egya TV oba online giyitiriza nnyo okubakuba nga gigamba nti Eddie Kenzo yagwa n'abayimbi be wekibakuba mu matu kikyemulowooza. Omanyi buli muntu waddembe okwogera kyayagala ekituufu mukimanyi era mumanyi nti abayimbi bazibadibwa ebbanga lyonna okola akayimbako nga Spice n'okola Sidilu yo naavuga naye ng'atononya n'emitwalo 10 ne gikubula ate nga batufunamu balala nnyo. Luli akola tunes buli fani wa Spice ayijaali bangi balina obuyimba bwaffe mu masimu gaabwe naye ng'ate asasula sente nusu nga 200 buli mwezi awuliza akayimba ka Spice ko promoters ne kakwatayo naye nga sente ezo ziraba tezituuka ku artist ate nga buli fani yali agadde olaba artist we ng'akulaakulana nga afuna mu kyakola kubanga batu baziwagira Nimuredi bamuwagira abeere beta bafaani be baagala kyakola teri muntu akuwagira kudda wansi buli mu akuwagira agenda maaso naye ate ekyewunyisa ku sente ezo 1,200 mukola tunes omwimbi alinaku 1% ndowooza ekyo manyi kyekitegeeza toweza ade nusu 5 ku content oba ku product zokola n'opushinga n'amaanyiko ekyo kiri mu bingi nnyo mukola tunes mu royalties ezo UPRS mwala basente baziweereza bazi baffe ebitwala 3. Yes kati kwegamba tunyigirizibwa naye olumu nti nsobi zikolebwa nga tugezaako olwanira ekituufu
of which tuleme tunulira nsobi zaffe kuba naffe tuli bantu naye abantu bonna batutegeere kale bamanye nti tulwanirira ekyo ekirungi n'abaana baffe abaliddako n'omwana wo aliyagala okuyimba alifunamu n'omwana wange newe ndiba nvudde mu nsi eno alifunamu kayimba kasiriru ejjula akamama we UPRS okuba nti yakodde emitwalo asatu after 5 years of being there. Kalo kasita bamwe emitwalo 2 mu lukumi. Yeah. Omukulu w'eddibanda ne bamwe 13,500. Baba wansonga ki? Tewali na nsonga nti kati awo ebiri fani. Tebakuwa na nsonga. Teriyo. Yeah, teri nayo. Kiruma. By the way, Kiruma, nonya n'engeri gy'olwanamu naye ng'ogamba bannaye sina na maanyi galwana naye kugezaako kwegatta kuba na ddoboozi limu justice abayimbi bannange tekirina ku kya federation nti olina kuba mu federation kubanga federation is a choice, it's not a must. Yeah, so tulwanire wamu tulwanire ekintu kino kubanga si kyase kinoomu, it's for all of us. Yeah. Kyalo oli abadde alina ekibuuzo. Watugamba nti no sente ezo zibakuwaddemu UPRS ogenda zigabira abaana bo. Sikyogerangako nabagamba ngenda zidiza bannyinizo sagala beekwase. Sikyogerangako. Yeah, nakubira abazimpa nga nino zibaddiza era ye statement gye nakola. So kakati wazibaddiza oba? Nazirawo. Mama buli kimu mbalage. Tulageeko Facebook. Sitirina essaawa zino naye nakozesa bank account yaabwe. Okay. Nenziforwardinga back. Tebakuddamu kukubira kasimu. Ate baŋŋamba ekimu butuufu. Tukimanyi nti nno federation eno oba oliawo n'abayimbi muli ku common cause emu eyakuba nti nomulwanira copyright. Nekyebikanga ate abayimbi abamu beeyawuddemu bafunye oluwayi, nze ndi wa Bobiwine, nze ndi wa Kenzo, nze ndi wa ensonga kugenda girwana mutya nga mmwe abakulembeze because abamu tebabakkiriza. Ebyokweyawulamu it's fine naye kase wanga olwanisa ekintu kyekimu nze ndowooza kyekituufu nti tulwanirira copyright bwannannyini ku music as long as kyoliko osobola okubeera e Masaka, osobola obeera e Busega, osobola okubeera e Jjinja naye nga tulwanirira ekyo. Yeah, it doesn't matter wa gy'oli kuba abantu bangi tuli bangi abayimbi bangi nnyo bonna bayinza obutagwera mu federation osobola osigala mu association yonna gy'oli as long as tulwanirira ekintu kimu tekirina kya bukulembeze tekiriko nze gundi kakiiko no, it's about knowing your job n'okwagaliza omulimu gw'ekyo. Naliyo naliyoko ekintu kyonna lemiteri nze kibadde nga kirwanirira music mbadde ngezaako bbeerayo okuleka nga kitabuse ne ŋŋamba waayi kansonga ennesigemu nzira ebbali naye nga bwe mbadde nga ndaba kirimu omulamu omulungi ngezaako nembeerayo. Kyaliwo King Saha yavuddeyo n'agamba ye president waye bamulonda era mulonde ate nga bonna bakyaliwo Kenzo kyaliwo King Saha kyaliwo kakati singa bakuwaako omuti ono yabakufuga aliwo bwogenda naye. Bwogenda nani? Wangamba. Bwogenda nani? Zombuuza nze nkubuuza tonziramu. Nze? Engeri esali muyimbi ndi munnamawulire. Nange abange bwe banajjanja londa kati tuli kubabo abayimbi. Nange ndi muyimbi. Ogenda nani? Bonna ngenda nabo. Bonna bayimbi. Siikako omugenzi Katolu Bwamba ng'olinga agezaako okuhaginga Bobiwine abantu babinterpret okuhaginga Bobiwine abantu balina engeri gye babinterpretingamu ku lwabwe nga bagamba wali onoonya buganzi okubeera abafaanizi b'ekyo ekibiina. Okubuuza omuntu oba onoonyeza buganzi gwengoze nombuuzaako nga wakatuuka obadde onoonyako buganzi. Okubuuza omuntu it's okay omuntu gw'omanyi you can find them and say hi to me. You said hi to me, you said hi to me and it's okay. I didn't term it like onoonya buganzi. Abatali mu federation bagamba ki? Abataliimu ngaba abacha bayimbi abantu bayimbi sirina kyenyinza bagamba munnaye tewali.